mtuwe kumulinga kalobole kapoti. Omwa kumulinga kazindalo kiwa sazi mchupa ya minwa wota nga bagendo kale mbe kisa mafutaka kerose. Oina fige kulinga pipa. Fige mulinga kawanga kembwa. Kula vyo mrenzo ono, uvomu kubukono. Okulinyirira n'okuvvoola ekitiibwa kya Buganda kiviiriddeko abantu bangi mu Buganda n'abo ab'emikwano n'abaagaliza Buganda okuba nga balina ennyiike olulimi olutasaana mu byuma bikalimagezi ebikolwa eby'okusiga obukyayi okuvvoola n'okutyoboola ekitiibwa wamu n'okukumaakuma mu bantu omuliro. N'olw'ensonga eyo ng'ebitongole ebikuuma ddembe tetugenda kukkiriza bantu bagenda kuvaayo kuyitira mu bivumo mu kuvvoola. Muliraanye wano we njagala okutegeeza abantu bonna nti omuntu anaddamu okwepampalika ku Namulondo ajja kukolebwako mu mbuga z'amateeka. Kino kitwaliramu n'abawaaba emisango egitali mu nsa. Sabbiiti gye tukomekkereza emabega, ttiimu yaffe eya Ssaabawolereza yavaayo ng'ewangudde omu ku balangira eyali atutte Ssaabasajja Kabaka mu mbuga z'amateeka. Kino tekigenda kukoma kumuwangula musango, n'ekigenda kubeerako n'okuliyirira Obwakabaka. Ssaabasajja Kabaka awangaale.